Ochali kulutimbe olwa waka mukwano gwange kansubire nti ochali bulungi ddala. Amakyama lungi mukwano agolu nako olw'omukaaga nange nyongedde okuba nti nga kwagaliza weebale nnyo okukkiriza okuba ng'otambula ne Karl Suleiman Official. Njala mmala okuzzaako mu ddamu ggwanga erya Ukraine okutunuulira engeri abasajja bakulu gye bavuddeyo okuriyakitinga ku ekyo ekikakasiddwa ng'abasajja ab'eggwanga lya Russia bamaze okubanga mu kadde kano baziwanise ne bagamba tugenda kubanga tufa n'omuntu ebyokudda okubanga tuwanika buwanise ebinnyo amuwanga aga NATO ne geekubana ne Zelensky mubagezeeko okutuusa strategic defeat on Russia ne ame tugenda balaga nti basajja bwe muli mu birooto akati bwe kibanga mbadde muloota ffe ka tubalage nti ali tubatuusaako ekirooto ekyentiisa awo tugenda okubanga tutegeera bwe gumaze okubeera bwe gutyo bo bannaffe ab'eggwanga lya Ukraine olwo ne bakola ki ne batandika kukwata ku ttama nga bagamba nti bannange mulabe ekitutuuseeko oba nedda baaba Ukraine esazeewo bw'eti njagala owulirize ate era ogoberere ebimu ku ebyo ebitambula mukwano gwange olunaku lwaleero abasajja bakamanda bwe batudde ab'eggye ly'eggwanga lya Ukraine okurespondinga ku bulumbaganyi omusajja omu Russia bw'atanudde okubanga bw'ati abakolako mu kaseera wabadde tebabusuubiridde basazeewo okuryetinga 10 new brigades to defend Kiev kati bagamba nti ekiddako kyonna Mungu y'asinga okumanya ekiddako Mungu y'asinga okumanya kali Kiev abasajja batandise kati okubanga bamukuba mu mbeera efaanana okubanga mbe naye tetumanyi kiddako mu mbeera eyaddala olw'ensonga nti kye tulabako obulabi olunaku lwaleero abasajja balinga abayinza n'okwagala okukyusa obufu naye ekibuga Kiev batuuka okwagala okuddamu okubanga bakiruubirira okukibba sinakindi n'okuluubirira okwagala okubanga bakiwamba akati abasajja nkubuuliddeko kye bakoze kwe kubanga bakuliyetinze 10 new brigades to defend Kiev tutondewo ebibinja ze brigades 10 namba ze zijja okubanga ziwawo omubiri okulwanirira ekibuga Kiev senga omusajja ow'eggwanga erya Russia atuuka mu mbeera ey'okwagala okubanga bwatyo alumba ekibuga kyaffe atuuka okubanga bwatyo n'akitwala kaakati nno be basajja bakulu bajje n'okuvaako munda mu ggwanga erya Ukraine abavuddeyo ne decision eyo nga bagamba tewakyali kyonna gye tusobola kubanga tukola wabula okujjawo kati okubanga tupulaninga butya bwe tugenda okubanga tu defending ensi yaffe emanyiddwa nga eya Ukraine jukira bijjira mu kaseera ak'okusoomoozebwa nga Zelensky wamu n'amajege babadde bali mu kunoonya abalwanyi banoonya bajjaasi abapya abasobola okubanga lwakiri bakuba emmundu tebakyabalaba bangi ku bajjaasi ba Ukraine battiddwa bangi balamu naye ng'ate balemadde lwa lutalo kati okukola replacement kizibuwadde nnyo olw'ensonga abantu bonna be tunoonya nti mujje mulwane mujje mulwane abantu bagaanye okubanga bagenda okwewandiisa nekiwaliriza ne gavumenti okusalawo okubanga eyeyambisa amakomera bafune bwe batyo nno mukwano gwange abasibe babatwali kati nabo bakuba emmundu nga bagamba nti ebyokuddawo kati olunaku olwaleero okutunula obutunuzi nga eggwanga liggwawo tetugenda kubanga tumalako nabyo kati nno okusira ku mawulire ge tufuna abasajja bakulu batugamba kino tulina okukikola against a further Russian offensives which could potentially target Kiev ebyo byogeddwa Oleksandr Pavlyuk atukakasizza nti bo okusinzira ku ndaba yaabwe omurasha kati amaze okubanga bwatyo mukwano gwange alayidde ekijja kijje yeetaaga okulaba nga n'ekibuga Kiev addamu okubanga bwatyo kati akitagitinga ono gwe bayita Oleksandr Pavlyuk olunaku lwaleero ye kamanda ow'amagye ag'okuttaka ag'eggwanga erya Ukraine bwatyo bwavuddeyo ssebo okubanga atubidde ku kyama nab'engeri gye basazeewo kati okubanga lwakiri mukwano gwange basalawo okurespondinga ku nnongo omusajja omu Russia z'atanudde okubanga akola mu kiseera kino Russia batugamba eri kati mugezaako okubanga ekuba emmondo mu ngeri ekooya amagye ga Ukraine oluvannyuma lw'okugakuba n'egakooya mu bitundu ebirala naye etandika okubanga ewamba olubugabuga kamu ku kamu kamu ku kamu emabegaka omwezi gwali gwakuna amawulire gafuluma nga bagamba nti Ukraine bw'eneeba nga teyeebeereddeemu bano abasajja baagala okuba kye bayita omwalo gwa Odessa batuuke n'okwagala okubanga baguwamba era baluubirira okulaba ng'ettundutundu erimanyiddwa nga ery'e Kharkiv beetaaga okubanga nalyo
bali kuba batuke n'okwagalana lyo kubanga bali wamba era woyokurene weyayongerera ddala okubanga era ajalira amawanga gano polisi mutuwe byokulwanyisa embeera mbe biibyo bitandise okubanga bituuka naye n'omusajja omurasha agamba buli kyonna kye tugenda okukola kijja kutambulira ku pulogulaamu yaffe fere tufuddeeyo babawadde bomu nabaki byakulwanyisa nabaki ekikulu kwe kuba nti mu mbeera yonna muyina okubanga mukubwa kati abasajja batubuulidde bano bajjena ab'eggwanga lya Ukraine. The newly created brigades will be partially deployed to protect Ukraine's capital. Nti newankubadde engeri yonna tuyina okudefendinga naye ate ekibuga Kiev ekyo luteekeddwa kikuuma mu ngeri y'obuteribere. Oyina okubanga bw'otyo mukwano gwange okimanya nti mu ntalo zonna omuntu oba ku pointi gy'ogamba nti newankubadde ng'omulabe anyigiriza naye wano siina kubanga mmukkiriza naye kimanye nti omulabe amaanyi g'aba akutadde ku bibuga ebirala n'asobola okubikuba n'abiwamba era g'emaanyi g'asobola okugatta n'alyoka kufunza ne mu kibuga kyo ekikulu n'akulaga nti asobola okubanga bwakyo nno akugobamu awo nno bwe tukyatuuse mukwano gwange olunaku lwaleero. Statement genda bakati evudde mu majaga ya Ukraine batugamba defending Kiev remains one of our many concerns no matter how tough it is in the east. It is the heart of Ukraine and we know the key role defense of the capital play in the future. Nti kati kye bayita okuyirawo omubiri ekibuga Kiev kye kifuuse kati ensonga enkulu eri amagye gaffe aga Ukraine. Obweraliikirivu buli awo newankubadde nga mu bitundu eby'obuvanjuba emmondo esekebbok era nayo tulina okubanga tukuumayo naye ekikwatagana n'omutima gwa Ukraine ye Kiev. N'olwekyo tumanye obukulu bwa Kiev mu kubanga tukuuma ensi yaffe y'ensonga lwaki tugambye katufune brigades endala ezinaatuuka okubanga zikuuma ekibuga. Ekyo nno kitegeeza kati ku overstretching kati eggye ly'eggwanga lya Ukraine kubanga ababadde bali mu kusaka amagye aganaatuuka okutwalibwa baba Russia. Kati amagye gano ate beetaaga okugawuzaamu tufunaga n'agenda okuba abarasia tusigaze n'amagye agana defending ekitundu kino ekimanyiddwa nga ekya Kiev. Wabula musajja mukulu Alexandre Pavlyuk alemeddeko n'agamba that equipment non personnel is currently the primary concern. Bye tuyetaaga twetaaga abulwanyi n'ebyokulwanyisa naye niwankubadde nga bajasi tubeetaaga obudde buno kusinga byakulwanyisa bye tuyetaaga. We need them for atlan armored vehicles. Kwegamba twetaaga okuddamu okubanga tufuna ebikompola okufuna agamotoka agalwanyi. Kamanda agamba nti tuyina essuubi ddene nti the west to provide these supplies. Abazungu bagenda bitwa tugezeko okubanga tweyirawo omubiri. Jenavuddeyo n'agamba Russian threat is completely different now. Bw'otuuka otunuulira omusajja omurasha n'akabaati kalabise okubanga atutuusaako kaawukana kati ekitiiso kati kinene nnyo kyaleese compared to the start of the war. Russia troops otunuulira olunaku olwaleero engeri gye bakolamu ebikwekweto ya njawulo. They are using missile fresh off the factory line. Bakosa kati emizinga egyakafuluma okuva mu makolero kwegamba merely weeks after production that rather than from its once vast stockpiles. So kati tuyina okugezaako okubanga twebereramu gye bayita Ukraine bwetyo bwevuddeyo okwongera okubanga eba mu byekango abasajja balabika nga bagitwala.